kwaniza nyo mkono gwe nkusenga bwe sindaga don't forget to subscribe bale mate kuswabidako kakati mkono gwe enda kwogera ku balongo oba enfuli enfuli zikola ng'enzigi ebbiri ezigale kubo eliyingira mu nyumba bojjanga oyingira okuyingira soko konkone bwakiriza yingira kawola wola abalongo abo balina olususu olugonvu era bw'omala gayingira muno omulumya nekivaamu kwe kubuza amazzi n'obuuza omukyala wange talina amazzi naye nga gwaliko ekikyamu abalongo oba enfuli abasajja babamanyi enkozesa abalongo kye kimu ku bitundu abasajja bye mulina okwettanira ku bakyala be bagenda okumeggana nabo era olina okuba omumalirivu okukola buli ekiri wansi w'enjuba okutuuka ku mukyala eyabeekuliza obulungi naye tugenda kulaba enkwata y'abalongo entuufu kona ku musino ng'eno bw'ozannyiikiriza abalongo oba enfuli oyinza okusikaasika emu ku emu ng'ozinaanuula nga butida kino kireeta ennyonyogeze n'okunyumirwa mu mukyala omuwaaneko ng'ozannyisa abalongo be kubajjukira nti obwongo ky'ekintu ekikulu okunyumya akaboozi mukwano weebale kusikadiya abalongo baakula bulungi nga w'omuwaana abasajja abamu mulina amaalo temumanyi na mugaso gwa nfuli tomanyi zizannyisa kyokka tosobola kwebaza munno yayita mu bulumi okuzisika mwebale kumpuliza mikwano don't forget to subscribe olema ate kusobiddako mbeere bulungi mweraba.